abatulaba tukyali ku program obulamu bugagga etuusibwako aba Leonia Medical Research and Diagnostic Center abakulirwa omuvumbuzi waffe David Senfuka gwe tuli naye mu studio tuli ku mulamwa okugamba nti obulwadde bw'omutwe omuntu ategeerera ku ki ng'omulwadde ye tasobola kwetegeera kino ekisooka twalabye George Washington president wa America eyasooka nga yatuuka ku mbeera eriwo etuuka ku muntu yenna era ne baagala okumukebera omutwe ekitundu ekyokubiri tujja kubalagera pulezidenti wa America omulala eyateeberezebwako okubeera omulwadde bw'omutwe ono ye si mulala wabula ye Donald Trump abamu gwe bayita kawandula bigambo yawandula ebigambo n'atuuka ku ssa ebagamba nti aa nti mukebere omutwe naye aba mental health professionals baagenda okutunuulira embeera ze tebaamukebera ne bagamba nti aa ayinza okuba nga ye alimu bubeezi kuwandula bigambo oba nakalogojo naye nga si mulalu abamu bagamba nti obulalu bulimu degrees naye kino ye tebaamukebera kitegeeza nti omuntu asobola okuteeberezebwa abakulembeze bangi abateeberezebwa ne mu uganda ono twalinako Idi Amin baatuuka ekiseera bagamba nti naye ndowooza bandimukebedde ku mutwe so musooke mutuwe ku nsonga ya Donald Trump yaliwo mu baayagala omukebera omutwe mu septemba 6, 2017 awo wayitiriza ebigambo then tuddeyo ku pulogulaamu yaffe ekyeko ekyokubwa akalulu bingi bye yakola ebyaleetera abantu okulowooza nti aliko ekikyamu ku mutwe na muno mwe mulina emisango gy'okukabasanya abakyala egizze gimukulwako we twogerera nga Trump ayagala kuddamu kulamuza ntebe ya bukulembeze bwa America nga kati ekirindiriddwa kwe kulonda okugenda okuddirira President Trump tumulage naye yafuna ekizibu kyekibunga kya George Washington eyasooka okukulembera America naye baali baagala mukebera mutwe kino kikuwa enkizo naawe nti ekituufu abantu bateebereza omuntu basobola okugezaako kaakati ekyo kigende kibe kyakulabula eri abo abasaatuuka nga tebafuga bye boogera tebafuga bwe bakola bintu ekyokubiri oyo mwami Trump nze ndi muwagizi wa Trump amaaso gatumyuka ano nga bagamba nti ekiteeso ekiri ku meeza pulezidenti wa America agenda kukebera omutwe akebera omutwe oba akiteebereza okuba nti mulalu awedde emirimu amaaso ne gatumyuka nga ffe abawagizi be naye Trump lwaki yali akebera omutwe akola mu gavumenti kata we pampaliko okola mu gavumenti manya bannayuganda bagenda kusikuliininga Trump yali ali ku Trump Tower mu New York ng'akola bizinesi waliwo yali amugamba nti bamukebera omutwe tewali yali amugamba kubanga akola bizinesi gwawulira nti nno ebigambo byakola tebikusanyiza tugendayo naye wano oli mu ofisi ya gavumenti katawe tantalana oyingira mu ofisi ya gavumenti tetujja kulekayo okufuna buweereza kubanga gweyisa ng'omulalu tekisoboka tujja kujjayo tufune obuweereza twagala okufuna obuweereza ne wetulaba nti obuweereza bwo tobukola mu mitendera egiteekeddwa kukola ogenda kutusangamu obuzibu ogenda kutusangamu obuzibu eri ofisi ya gavumenti kubanga bwoba oli mu bizinesi ogwo siraagi ng'okola byamawulire byo nekula nti siraagi byayokola biringa byakyo tetujja kujjayo tukwagalako ekyo ebyamawulire byo naye kati omanya nti okola mu bintu bya gavumenti public office gye tulina okujja tufune obuyambi gye tulina okuddukira notandika okwesuulamu akalogojo ng'omanya akatego omaze okukagwamu mu 2021 Pulezidenti Museveni nga bamuwabidde Kizza Besigye weyali yeewozaako yagamba nti temumuwuliriza nnyo yalwalako ku bulwadde bwa AIDS yayinza okuba nga bumukyusaako n'ekikyamu ku mutwe okulaga nti nabbowulu nga tesaabubba bwe yali ateebereza kati kola Museveni nga temwamukwata nze gwe munaakwata Museveni nga temwamukwata weyogere ekyo era abalamuzi ensonga baagirwako nnyo naye tebaleetao kakati nno kankikubuulire omuntu akuteebereza bwagamba nti akuteebereza kati kiri eyo kwabo abakwatibwawo ku bode bagambe nti kyobadde otebereza si kituufu nagenze nkuba nkuŋŋaana ŋŋambe nti ntebereza siraagi okuba nga oli mulalu nayise mu puresi amateeka nze nagateekawo bateekawo gakibagajjewo
ebikanga ebyo aba batanala bafabalabye waba bageze okukebera mu president wa America gumulala gwani bwaga ntibajja kukebera wano mu Uganda waliwo abalalu bameka butabika bamuzibira kati mugende mu mukonewo kubanga mutabika bamuzima nga waliwo abantu balina okufuna obuzibu obwo twebuuza be bani lwaki ogamba nti gwetoli part of ensonga yaffe nga bamawulire tujja kugirondoola atonejje n'engeri gye yazze mu musango ogwo ku lwa butabika tusuubira nti ajja kuteekamu okwewozaako okwe engeri gye gufunye omusango era yakutaddemu katugende ku balabi abalala ku nsonga ez'enjawulo tuyina omulabi waffe Waiswa Ngobi okuva mu Busoga agamwe bali tuweereza agamba nti waliwo omuntu eyakubuuza mu pulogulaamu eziwedde nga abanyalonda bagamba nti basosolwa nga bagenda okufuna ndagamuntu ne passipooti kino honorable Mpuuga Ssewungu yakitwala ne mu paalamenti nga bali ne Frank Gashumba boogera ku nsonga y'emu agamba nti lwaki controversy zonna ziriko ggwanga limu eri obunyalwanda nali very clear okujako ku radio ku tivity yaliko ne waba yaliko nali very clear ne mugandi okunoonyeza kwa nkulaga wano waliwo amawanga mangi mu Uganda nga banyalwanda mu kugwa waliwo abalundi waliwo abakongo waliwo bannakenya ababeera wano waliwo n'abalala ba Tanzania abanyalwanda ekyabwe kyekiri nti no kitandisa okubookya abatukano bayingira mu byobufuzi era bijja kubookya nti waliwo abanyalwanda bannayuganda n'abanyalwanda abeerwanda anti kakati gwe katomala okweyita omunyalwanda katomala okweyita omunyalwanda ye ebirala bijja kujja luvannyuma kubanga nze nakuwadde ekyokulaga nti abaana bagenda Dubai okolayo emirimu abasinga kati bakyusa amateeka ne bagamba nti okufunirayo olubuto si musango bonna balina obwana kyogamba bagendagenda baclaiminga passport za UAE bakukkiriza olwisi abantu balina okumanya we bakoma ekyokubiri abanyalwanda webatuukano bote yasooka okwagala okwegezaamu okubagoba omanyi lwaki yali abagoba abanyalwanda abajjana abasinga baali bakatuliki naye akibuuza nti lwaki bote yali abanyalwanda wano ekyali kigobya bote abanyalwanda byabufuzi abanyalwanda gye munaakoma okuyingira mu byobufuzi bya Uganda ebizibu kyabatomera obote weyali wana abanyalwanda olwokuba abasinga bakatuliki bayingira nnyo mu kibiina kya DP kati nga buli woteekawo okulonda akalulu bakakubira ku saidi ya DP bote kyali abagobera waliwo ekirala gasumba kubaawe si mwakyongera ne Congo gundi abagoba Tshisekedi Tshisekedi abagoba kubanga naye obaatuukayo owulira bannange tujje siraki nzize nkyogera nti ensi eyina obujja nange mbulina teri muntu agenda kukkiriza ove wano ogende Kenya owulira ogenze kubeerayo oba bakuzaidde obakuzaagoze eki ogenze ndi muganda naye netabye mu byobufuzi by'e Kenya teri agenda kukkiriza era abanyalwanda akakatego mwakagwamu abantu babadde wano nga bakola mu bitongole bikumaddemu Kagame kiri kuliko diyo yakolera wano kubasiima basima yasinga okutulugunyiza abantu nga Kagame yaliwo naye nga kyandibadde kirungi omunyalwanda okubeera nga otulugunya bannayuganda nti okola mu magye Burundi nayo yagadde ensalo nga tayagala abanyalwanda bayingire kati kankubuulire abanyalwanda balina okumanya balina eggwanga lyabwe omuzi wano ffe twebaza pulezidenti yabayamba n'abayamba ne badda ewaabwe ne bakwata gavumenti era pulezidenti olowooza nino teyayita mu kaseera kazi abamawulire baamutawaanyanga olumbye rwanda okoze eki omusajja atu n'aguma n'abazza ewaabwe eggwanga lyammwe mumaze okuliwa muzeeyo mututte n'omwana wammwe yabafuga ate eri ofunye passipooti za rwanda nene za uganda ozaagala ozaagala nze mu east africa nga sina mukisa kubeera na passipooti bbiri gwe lwaki ozaagala zikozesaki passipooti eya uganda ogyagalako ki waliwo ababeera ne dual citizenship kati mu america eriyo abannayuganda nga balina obutuuze mu america ne mu uganda ekyo kirala nawano pulezidenti yasituka nobawandiisa mu constitutioni wa nti waliwo eggwanga lyabanyalwanda naye kuli ebintu byomala ngo ekiseera ng'owandika mu constitution buli womanya nti towandika mu bituufu nyamala nga beebatiza abavandimwe oba otawanira bwereere olunava omuntu ajja kujja bisiimulemu oba otawanira bwereere ekituufu kiri bwe kiti abayindi bwe basooka n'abanyalwanda okubeera mu uganda si bwe kiri abayindi bwe basooka abanyalwanda abayindi bajja n'abakoloni wano abayindi gwolaba bayingira mu byobufuzi bya uganda nokuba akalulu nekunkuŋŋaana tebajjayo gomaza lwaki fitina ebirimu tebabimanyi gwoloza abaana b'abayindi abaliwanoabayindi tebalina passipooti za uganda tebalina ndangamuntu za uganda olaba bayingira amagye ga uganda bamanyi ebyo bizinensi ya fitina ejjudde emirimu kati gwe omuntu wanakwatira siraje munauganda amutwala eruzira nga mulanga byabufuzi gwe atali munauganda oba omunyalwana ajja kugambuga nti fuluma uganda ogenda era abamu begoba bokka nga togenda mukulonda naddala abayindi abanyalwanda
muberewo mukole ebintu byamwe birala ne fine byo ufuzi mbive ko nze nkwade jokula ondi amini yakoze abanyarwanda wano nakuye jokula bayo ngata abantu amini ngakoze abanyarwanda eniala ewe zewan abantu batinga kutulugunya abantu abo kubasima bade banyarwanda kati bya oleza banyarwanda bo basirute banyiga Jonathan Rubwama aboza mwami senfuka owagira abanyarwanda bawewe passport obanda ga muntu sichi wagira bagenda bafune ze Rwanda Yi Rwanda je wali paga abanyarwanda bagende Rwanda malokufuna passport yo de Uganda okole mirimo jo ngo ina passport ye Rwanda chiji na buzibuki Jonathan Rubwama ayongera konti mukunonyereza ako bana Uganda bafana ngagwa basinga bogera bubi abanyarwanda Lwaki nzafunye bubinze mbabuli ya kitufu nze nkugamba abanyarwanda fitina je bale tabatu kandi bakola mbyufuza bakongo wali uliya wawala na bakongo tebaliwo bajanwe kubira ndongo yabo na bakola mirimo jabo uliya wala kato yingira mbyufuzi byabantu ngo manyoleso buzivu ifyufuzi birimo fitina ifyufuza abantu bakwata banabo ne babata abantu kwata banabo ne babatu wale ruzira katugwa atalimu nayo wana mutagenda kutwala ruzira atene mu munafuna president ate cyo kubira abanyarwanda ne bagwa mu katega akalala NRM weze Nibaloza ndi wanu Uganda bali walu tumase ya Museve. Museve na basanze uwa. Kati uwa malu kubela bias ni uwe kubila kumundu. Bako atumunya Rwanda uwe makindi. Nga kutia uvulu namba genze juu kubila Museve. Nihunguwa mubu justice polisi ya muta sayariye Museve. Alawi kanga bambu walu bambu kolo wakubaya bawa uvuda. Anti kati njaka lo kutegezo uvuda Museve ya uwa wadei. Baga manu anda wagendo kutuka Museve ya afuga Uganda. Bali uwa. Kati kubagenda besi waku vigenda. Kugenda wesiba ku muntu kati omuntu ajja kutargetinga ya government obimanyo lwawo eri lwawo teriwo ekyuse ngoli akugamba nti anti obadde oganda oli yakubeza ogenda naye defini ayongera nabo zero ojinja nti bomala okugamba nti abanyala nti bayingira mu byobufuzi ebizibu byabo byatandikira awo tewali nsonga ndala tewali nsonga ndala babalanga byabufuzi bayingira mu byobufuzi Abantu wala labayindi nkwate chukula ndi babaso kana manyandu laba wabi ingiramu. Babu waloza tipaina pasipoti za Uganda. Wala wakunkunga na abayindi bagenda. Mwabaku bebi ufuzi waloza tipachimanyi. Wakuja kailu waga waluwe alingo mwinge yesimba. Iyo yesimba yuye. Ebi yebi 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 laba. Nenja kukutegeza eri fitina erimu ebi ufuzi mujireke mubirekele banansi. Bagwangane mbulago. Wabe tukwa mberi wali mkole mili muja mbuya gala kuzanya poiti kisi. Uwamu kati guanga madamu ni uli wamba. Gasumba gende yesimba mu kigali agamba wawano atakati waba wawano ekyo bunyarwanda kyejeko katogamba nti ndi munyarwanda nyarwanda buyina kye pointing okube egwangali ya wegendo obereyo ne Canada jebali na yemanya ebintu byaba na Uganda birekere bana Uganda passport za bana Uganda ogamba ndi oza atine kirala nyanda basinga bagende ni bafuna passport hani bajano bana bafuna passport bagende ni bamalo kulonda kagame ni bajano wano ne balonda mu 7 go ina mukisa gwangirisi Ekyo sikimanyi kubanga kakati ekisembayo ekya Daphne era okurutu agamba nti obawa amagezi ky'okuva mu kizibu ekyo ky'okusosololwa obutaweebwa passport wano obutaweebwa ndagamuntu ekizibu bajja kukivaamu badde bagende Rwanda bafune passport bamala kuzifuna bakumubona bakole emirimu gyabwe nga balina passport ze Rwanda Rwanda nsi ya kitiibwa kagame amagezi ako gitereeza lwaki tebazaagale ze Rwanda Zeimana era mulambi mulabi waffe John Zeimana John weli antonda agamba nti enjogera yo yonna ye mukulaba kwala alaga nti toyagala bulungi banyarwanda agamba nti abazaaliddwa wano balagewa ekyokuzaalirwa ewantu tekitegeeza nti ofuse weeyo nze nkwadde ekyokulabirako nkwadde ekyokulabirako bannayuganda bamu babeera Rwanda bazalide abana babo gasumba genda bayambe bafune passport azileta azindageko agende bano babazalira Rwanda bagando babasoga bano bayina passport abareke babere ne ba minister Rwanda ngabo bachikola wa arabo babanyaranda banachikiriza abazanyiza nokuzanti bamanyira fitine ibintu byanze kati bolede bochiba chiswa chasense deni bayingira ne munda sewungu yayi sinzi hona leo sewungu yasinga mpala ndaka ndize ndi munya Rwanda yenyini na ba ne banange balaba wano ne basirise batutulugunya tibogera ko kati gwe gundi nze mubuli mu mwamiseru wungu mubuli nti katoma lugamandi ndi munya Rwanda
oli mbaka wa parliament ya Uganda. Tusubira okubanti olina nokwati wensonyi okukyogera. Nga ate muwa bateeka mu constitution. Anti kakati wata wateka nzenze nkugambye eyabateeka mu yamanyiki yali agoba. Nyenze nkugambye ebintu byomala ebiseera ng'owandiika mu constitution. Biba bikumenyera bwerere kubanga biriwo okwoluwoluliwo. Olemala okuvaawo omulala nga bisiimula. Tulina abasaamya wetuuka Busia. Twalina owooli wano nga MP. Ne tubeera ne owooli eri nga naye musaamya nga eri minisita. Naye nga ku nsalo waliwo abasaamya bannayuganda, waliwo abasaamya bannakenya. Nedda ekyo kiri bwe kiti. Baali basala ensalo, saamya emu yagwa Kenya emu negwe egundi e Uganda. Kati kiri bwe kiti. Kati saamya emu Muganda w'omu bamusalire eno, n'abeera Uganda, omulala n'abeera Kenya, era munnakenya. Yete yakiwakanya. Kati ebya Uganda ne Rwanda si webiri. Baali bagamba, Kasumba yagamba nti bakadde be bajja wano tebajjawo okuwunga, bajja kunoonya byanfuna. Nabagenze UAA okufuna ebyenfuna nabo bagenda kufuuka ba Emirati. Si, bw'omala okufuna ebyenfuna, obalabye nti walungi okubeera beerayo. Ensi eyina emitendera gy'oyitamu, ogenda, ogamba nti nze njagala kubeera Canada. N'oyita makubo amatuufu. Donald Trump yawangula akalulu agamba Abamerika nti ensi yamwe esaatuukirwamu. Okiwulira? Era Donald Trump n'abagamba ensi yamwe ngenda kubakuuma, sigenda kukkiriza abantu bajja kuba basaatuukiramu abava e Mexico, abava mu Arab country, ne bajja wano abava mu Africa. Nga Trump yagamba bajje naye balina okuyita mitendera. Okkirizibwe. Oyogere nekyoyagala okukola mu America, wamu waliyo ki? Katuli walingayo entalo e Rwanda. E Rwanda kati waliyo olutalo? Teri. Tewali lutalo. Abasinga Abanyarwanda abasinga baddukayo mu lutalo olwaliyo simanyi lwatano mu mwaka lwa Kayibanda. Ne baddukayo. Kakati ekyo si bwe kiri. Kati gwataagala okubeera Abanyarwanda wano wamala okuwamba abasinga badduka ne baddayo oba ne badduka ate nga ne bakomanga bagamba Kagame mukambwe nnyo. Kagame mwagala wano we mulaba watali mateeka kye kibagaza wano. Ffe tusinga okubuddamu abanoonyi b'obubuddamu. Kakati oba ffe tusinga okubuddamu omubonyi w'obubuddamu gy'obugenze okukola obubuddamu oba tewafuuse wamu. Oba ogenze kubuddamayo naffe bannayuganda twabuddamako e Kenya twagamba nti nibo byatera wano twakomawo. Generally okuba ng'oggyeko Abanyarwanda abantu betuliraanye betufaanaganye nabo ensalo ne zitwawula ekizibu tukiteeke ku bafuzi b'amatwale nti baasalawo bi ekongo osanga aba ekasese osanga abakonjo nga abamu bali eri munda mu Congo nga abakonjo abamu bali eno e Sudani osangayo Abasudani abali South Sudan nga Abasudani abamu beno ekyo mukulu siraje ffe tetuwakanya nti tojja kusala nsala okuva eri kubeera eno naye kye tugamba ve eri ogambe nti ndi munyarwanda naye nagenda kubeera Uganda era n'abanyarwanda wano nze n'abanyarwanda bangi abamu badde n'abalwadde ba bali Kigali bakola mirimu gyabwe abamu balina ziggala gye waliwo abagobayo naye kati nabo bukere mwaki abeeyite nti twagala paasipooti za Rwanda gwe kyogano bannayuganda ababeere ekungi Bannayuganda ababeera e Rwanda bagumba tebazaala. Bafuna embuto ne bazaala. Bazifuna. Kati obwana nabo bugenda kukayanira ka passport za Rwanda. Ekyo tebiriiwo. Era bakugamba genda kwemba so wandiiseyo omwana amale bamugire passport ya Uganda bagimutwale. So ensi batekawo boundaries z'ensi bayina ensonga. Singa otherwise singa osiba muguguno ogenda living nga gyoyagala okuliva si bwe kiri. Hakati tuddeyo ku nsonga y'eddagala ng'oggyeko guno omusango gwa Butabika. Singa Butabika ekugamba enkya nti twagala tuteese oggyeyo omusango tukebere minisita omutwe. Ate ekikulu saagala kutebeekereza nnyo. Yajjanga yagamba nti kizibu nnyo okubuuka omwala gw'otanatuukako. Sooka omala ogutuukako olabe nti ku buwanvu bwagwo bwensoosaayo kkono. Ekyo kiba kituuseewo. Tulikyogerako mu mbeera eyo. Oba bali banga balaba nti ekyokuteesa kisinga kale. Bwe bali bawagaye nti tugende tuwoze kale tujja kuwoza. Bwe guli bagusinza era mmanyi nti nno gusobola okusinga nze gusobola okusinga bo. Basobola okugugoba nga bagana nawaabye ebintu ebitali mu magezi. Basobola okukola kino nze kye mmanyi. Etteeka weeriri eribawa mandated nze mbavunaana bulagajjavu. Omusango gw'obulagajjavu musango ki? Siraje, omuntu singa gano kwe kuleka ekintu nekyonooneka ng'okitegeera ng'oyinza obukirongo. Lumu nasitula abamawulire mu kitongole kya Wujja mu TV ne radio zonna ne mbatwala e Butabika. Eyali akikulira yali Dr. Kigozi ow'Effumbe. Katugenze kulaba ebika
utabika ngeri jibajanja bamu netwa twamaliriza tugamba nti eddaluli limu miteeko yana gamba bufwe ndaba abantu tuli balalu ni eddaluli singana natulaga abasambo mpira nga bategeere ina ne golo natulaga abali ku kugundi kudagala nga yebwa utali mukuba ayinza nokwasa ayasa ebintu nalimalamu omulala yali mukasoli ye waggulu natulaga n'abatandisa okulogoota n'ebyekiralu nga agambye ndudde wano sigize kati kitegeeza nti eddalu butabika erina kapasite emanya levo y'eddalu eyo ndowooza ejja kituukako kati n'aliyo era wafumbe Dr. Nakku ensonga eyo osuubira nga tumaliriza obusungu bwo buli kukebera oyo oba oyinza n'okufunayo omulala yenna oga nono naye muteeberezaawo naye mutegereza muze nkwadde ekyogala tuli wano ku program kutandika oyogera ebintu wano ebiri controversial nenabanzi sikututte nga nkutakiriza olwokuba ndi mukwano gwo mulajagamba ndi siraji mulaluba mutwale omukebereko so n'olwekyo ekino ebintu tetulinja kuzanyiramu olaba abasajja bavungiza kebera pulezidenti wa amerika gwe gwani olwo kebera kiyamba muntu kiyamba ndowooza ne minisita abasawo ba uganda tebali kiraputi kubanga tebali kiraputi bamanyiza kukebera nkutukeyanga nebaga nti ono mulamu abantu bano batemudde abantu nebaga nti okusinziira butemu bwe yakoze tuleza n'oku bantu omuntu omulwadde bamale n'omukebera eteeka basooka kumutwalako mwekyo kyebanoonya kibanoonya kulaba oba omutwe gwo mulwadde baleme okuteekako emisango era n'oba wasse muntu baga nti agenda ajjanjabwe naye kekakutanda abasawo ne bagamba nti nina oli mulamu tugenda kutandika okuteekako emisango gw'okweyisanga ekitagasa mu bantu tuba tugigenda gikuteekako kubanga omuntu olina okubeera naddala kati omuntu obeera ng'okola mu gavumenti naye otali mu gavumenti saagi naye mu community gye tubeera olina okweyisa mu ngeri edisenti kugamba abantu bakuwa kiti oli muntu mukulu ogamba n'okugamba nti wasoma tukusuubira n'ebikuva mbiina okubanga bizimba wabula kata otandika okwagala nga gwogamba nti oyinza okukikola ng'okikola nga akigenderera ng'omanya omaze okwesuula mu katego gwo kati kusabe osibule abatuwiza n'omulamwa gwa pologulaamu yaffeyo obulwadde bw'omutwe nga ne ziri endwadde zetwatandikirako kansa ne sukaali tozeerabidde bannayuganda mulina omuze gwe mweteekamu wano okutwala ab'ebyobufuzi nti balinga katonda wano mu uganda abalamuzi batandika n'okudduka mu misango kubanga gwe gukwatako wa byabufuzi nze si bwendi bw'ebyobufuzi nkimanyi ayingiramu biyingira nange wemanya gadde ogenda obikolamu olwalo lwennyini nsobola okubitandika nembikolamu naye ab'ebyobufuzi tebagenda kutulinnya ku mimwa nga tusirise tetugenda kusirika eno uganda yaffe ensi wetuzaalibwa tulina eddembe lyaffe tujja kulyolesa oli avaayo nga abantu tojja kulyolesa ajja kujja n'esimbe mu maaso abatulala tetusobola kusukako awo tukubadde ku mulamwa gw'obulwadde bw'omutwe netugendako ku musango omuvumbuzi waffe David Ssenfuka gwe yatutte mu kkooti musango tujja kuba tugugoberera naye ng'omulamwa guli nti obulwadde bw'omutwe bulwadde obujjanjabwa nga obulwadde bwa kansa bwa sukaali tetusobola kusukkako wano sigadde nkoze ne muganda wange omulongo Kato Bashir nange Siraje Lubwama muzukulu wa Walusimbi Ssaabasajja Kabaka awangaale.